Masaka. Oluyimba ne luzannya nga todigidamu ko yadde yadde. Banange. Nolala ne tulukubba dakika ssatu nedda n'obutikitika atanu mu musanvu gena mu dakika nya yadde odigidamu. Ya, ngera nawe bwakibulidde nti oluyimba teruli ebivuga. Ebivuga tebimachinga na bigambo by'ennyimba. Ebivuga basoka tekayo bigambo. Ya, na so. Tuwaulia muko ku ngoma gye bagya kutiramu. Ah, asawulira muko. Ebyaddala. Yes. Andrese yakoze oluyimba runo. Kituru. Nga bwona agenda mu saluuni n'osanga abaana abayiga ne baba kukwasa. Ne bakukwasa n'akusala ebigooli naye ng'ateeka fuluwaali. So kati Andre yankwasizza abaana basala ebigooli. Okitegeera? Ye ne yeddira ebbali ne yeddira ssente ze. Andre ne bw'oba otulaba wano ndi ne kakalaamu kino kye wankoledde sikisiimye kubanga nkitambuza ku radio nyingi bakingobeseza bangambe ebivuga bifu dayo opresenting ekintu ekyo dayo kikole baagala masakoli baagala masakoli ekivuga kiri kye mwawulira kye baagala dadi Andre bw'agamba nti no Masaka jatukola oluyimba nga nze atudde mu ntebe tomubanja simusaba sente zazisigaze nze ekyo kye njagala. Valentine yetuuse mama nga 14 February. Bili abili mwebili ogenda kubeera ruddawa. Ogenda kusanyukira kowa. Mukwano nga 14 February Valentine y'omwaka guno tekuyitako. Bwaswai! Tujja kubeera wa Club 791 ebusika. Kankudire Club 791 ebusika. Nze Rebecca Jingo. Na balala. Ata kuwono pupano gena kulonda. Anasingo kunyuma ngamba kapo. Nudakuluwa bagala na obumuli. Ya. Akamuli ogena kawani. Mulete ku Club 791. Tunyumirwe. Tukbe ndongo. Mazebanga chinge ndongo. Omibaji nawe. Okuingira guja kwela omutwalo gumubwe kuti. Esawe munge miliango swiri. Kuruwa bagalana, nga 14 February, ku Club 791, tusisinkane yo. Kale, mkutu kwa Uganda Byogere, yanaji osinzi lukubate ngo tulaba, otugobelera, kubilizo subscribing, kushiringo, commenting, asakono kuhunso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga mantuine mboli mbele, yukona naisiga tila kuhunso wakubo mboli ansonga, asakono kuwa mboze study za abulijo. Tuliwa mune bandafe ababiva organic and natural health product tiba nwa kuyamba kukuwa tenga baku janja baku watawa njizimwe bivade vienja ulo unababanga tulimu kwa angeda Uganda solo kuwa tenga atani kia wana yena haku directing wabana hakuwa nawe ndagirido yoyo ayino kuwa tenga afunu wabu janja vi wabana amu hita kwa office wali kwa access building Lubaga Road noso kuwa tenga agenda wana afunu wabu janja vi obo so namba ziri wansi wa screen ya usukali, atawanziwa pressure, atawanziwa alusazi, ebiyendwa de Dr. Senjobe zaako atakira zaako lakunga kwa sebi wala ebiyafiria wano mu Uganda, ovakedo, kwa sebi mchungu, saa bala gianyo bikolo biyona, nienga as long as inti biya waka, rather biya mu Uganda bikolo ebili nacho, biya kozesa. So, osiro kuwa tengo mkubira, chino nchikuga ambanti, bisele bisele atachitira kubira na side effect ya, so osiro kuwa tengo mkubira kwa kunambe ziri wansi wa screen yao, ajja kubate nga kufunya ddala bulungi nnyo. Now tulina Sheikh Amil Kakomo alomba dua era nga asangibwa saidi za lere ku ekabulengwa naluvule nyongera kubate nga nkujukiza gwaina aina ensonga z'okwebuuzaako mikisa ensonga za kubate nga ofuna wenzo kubate nga penetrating nga nga bichaganye mukubire ko nobato li mugwanga da Uganda solo kubate nga asinzira onalombe duwayo ne solo kubate nge kutukako yonna wo sinzira kubate nga otulabira mpulampula Club 791 sangba sadi ze busika nakulwa mande ye Valentine tugenda kubera nga tukubombali tubobonga ne Rebecca Jingo ne mwanje yangi okuingira omuntu alugumogo kago kano lwe nsonge eyo bwe tugenda okubera era nsaba abantu abali mu bitundu ebyenjawulo musolo kwate nga mwe yuna mulabe ki kye tulanga era mumanye ki ekyapeninga ku Club 791 ebusiika awo so nze Kakalaamu the answer athali ku kamera tukomye wano wenyini we twali ku lunaku lwa last week this week ya muntandikwa ya wiiki eno ku lunaku nga tuze ne Masaka yakuyimbira Nansikombi yali ali mu complaininga ku luyimba lwe Daddy Andre sente ze yateekayo n'atalufuna abadde musiwago yakulufuna. Nendoza leero tugambe nti essanyu likubuganye. Essanyu? Essanyu te litya. Eriyo okufuna oluyimba. Oluyimba nalufunye naye terusanyula. Ngera bwe wawululidde nti
kuva otwa vayo ne twemulugunya abantu banemuli ne mujja ne munyambako musajja ndoza yalaba amawulire ne bamutegeeza nti omwana alopi kati nakunga bbiri nansindikira Oluyimba luno lwe nakusindikira ye ne yefula nti alunsindikidde naye ngendo duwulirizaamu nga nze nga mazima ddala oli amaze gakola okwejjako ku muntu nti kankole mwejjeko naye nga bwe nakikusindikidde Oluyimba ndusindikidde bapulezenta abawera asatu ndusindikidde abakugu mu music naye nga buli omwangamba gwe ng'omuyimbi wayimbye bulungi naye omukubi w'ebivuga ebyo bivuga tebiriyo tebabikubangana ke Uganda oli yakubye kwejjako gwagamba lipresenta ngamba oli yakubye kwejjako ekintu yakikoze kwejjako si yabikoze n'obikola balina okuba nti bwana buno bwayigiriza just Oluyimba yataddemu rogo kitwandise rogo nti ya Daddy Andre oba signature tune naye nga ddo byonga ebivuga bifu nnyo yakubye kwejjako so kati ba presenter bangamba tetusobola kuba Oluyimba olwo ebivuga binafu osana nodayo n'olukola buto nibateekamu ebivuga nga biri perfect ddo luno Oluyimba yesebo nsaba tuluzannye muko tewali buzira tetwefuliranga tukuba strike ate kubanjagala abantu basobola kwate baluwulira Uruguayi. Nansikombi in love. I drop on the bed. Love on kakasa. Obayense kuwateka kumutima. Love you, yeah, color.
Nasaka. Oluyimba ne luzanya nga toligidamu ko yadde yadde. Banange. Lunana tulukube dakika 3 nedda n'obutikitika 5 mu musanvu gena mu dakika nya doligidamu. Ya, ngera nayo bwachibulide nti oluyimba teruli ebivuga. Ebivuga tebimachinga na bigambo byennyimba. Ebivuga. Basoka teka yo bigambo. Ya, nasoka. Tuna twauli amuko ku ngoma jibage yakuteramu. Ah, asawulira muko. Ebyaddala. Yes. Bino byote byabateka mu no feeling ngoma no tambulira ko ngwa vibe bwejja twabifunako. Vibe nga bwejja. Ah, asabifunako. Just yankubira simu na ngamba nyimbiramu. Nyimbiramu oluyimba olwo Nansikombi olugendo tambula nendu muyimbiramu. Na ngamba okay kati jangu ku black market. Ogenda kunsanga yencha uje tukola oluyimba. Nini nya kumacha nengenda yo. We natuka yo nasanga yo ba guys balala. Nankubira ne muganga ntuse ona yesi kulaba na ngamba sigenda sobola kujja ne waluwa omwana. Genda kwata maloboozi agenda gampereza ntandiko kola. So wayimbanga bibyo wekanga to mayina ngomegena fana neti. Enze nayimbanga byange. Eranga nchimanyi tino ndi nomusajja omukugu. Ategera system. Bade manyi umba muyimba bakuwa engoma ne kuvugira mu matu na bofuna vibe no following. Ya yankubye. Basoka kuleta bigamu teka bigamu. Simanyo ba bachikola bache na inga. Nansikombi wa mukolocho wa bao. Na yingira. Ne nteka ko fo microphone. Ba wanazimba ngoma, yasoka kuzimba ngoma. Mm-hmm. Byagizimba na nyamba za microphone, nitandika kuimbira ku ngoma. Ah, yeah. Ngo ufuna vibe. Yes, nawe umanya wawo flatting de, wawo kolotya no picking. Yes. So kino techaliwo. Kino techaliwo ye yankubira simu na ngamba mpeleza malovo zago ku WhatsApp. Ninga muereza. So cheche. Atera wayozeza no yani kamutaka to inacho laba muri. Sina chenda bamu kubanga oluyimba nga boba presenter na ba presenter okusinga babadde balwesongera nga bakimanyi nti nina ndi wadadi andwe nkola ki nkola luyimba zimba luyimba ne kati nagenzo chijja yone bangamba ono sidadi andre yafunye obwana obubera ku studio bwe bwakoze luno oluyimba just nateeka mu logo andre logo tekiba kikulu mu luyimba ne twagala luyimba nga luli perfect. Yeah. Yes. So Roni yagambye atya Roni nalumusindikide nangamba seta gana duulira kubanga ekisoso okunta mabye ebivuga ebivuga binafu temulimu ya dechisikiriza soka tiseta gabi ulira andwa kwa tesente za fe azinzilize baba ganyo zikuwa mugambe azinsindi kirenze back tunonye studio endala bino temwagala techiri yo techinyuma nebo chiteka kozi na chitadeko musaundi enene nengira chifu no mwana omuto omugamba kiri kitana gamba wayimbe bulungi naye ateze walupereza na badde kugamba ino demo oba yo fayino era bamu walone present omugwe sija kuogera yangambi ino demo ne mugamba dadi andwa ngambi olwero luyimba lwo nangamba akwejeko bwejja ino demo duno silwe luyimbe ino demo adide demo nateka mu logo chechoka na kuereza mpereza Tia kukubira ko luvanyuma la story nge tambudde. Wala ebula bibiyimu. Tankubira nga ko buchanga lusindika. Buchanga story etandika. Tankubira nga ko. Oli disappointed. Yes. So we twogerera wano sawa zina abadde atekateko kuba Valentine. Mu luyimba lwa dadi andu lu mwadde mukola. Biyise. Biyise. Era kozi mbadde nesubi nti ngabo manyi nti nina kayimba kamu kati kibadde kinnuma nnyo genda ku stage ne nyimbo luyimba lumu nenvaawo kati mukama musaba nfuka mira ne musaba Katonda ne mugamba wadde sina sente ne nfunirayo omukisa kiri oli avebweru andi kodingire ya kayimba kati ato omukisa mukama yagumpadde ate andra gamba tojja biyimba yo yeah. Lao ondemu kubaka tinda banga atazemu butolu talu mayimanyi tuze kuluhunzi kanti omuntu yakuwa dolu yimba naye ndoza luddamu buzi lalu azemu luzemu buzi mwetaga sente ekikulu si kya sente dadi andre bwagamba nti no ndi willing okuddamu luyimba lwa Nansikombi nga nza tudde mbivuga nga kiri kye nagamba kakalaamu nti omusajja oyo bamunkwasa
na yeye ankubira masimu twogera ku masimu twogera ku WhatsApp yagana okuvaayo ye nga ye face to face angambe nti Nansikombi nzuno nzize era ntudde mbivuga ne buliwe mukubira angamba sindikidawo amwana genda wali omwana akulabe timu la wano siriwo ndi Kenya ndi Tanzania ndi bichi ne bwabanga ye Daddy Andre ngona sobola kubaka tichenjagala kiriwe kiti Daddy Andre bwagamba nti no masakaja tukola oluyimba nga za tudde munte tumubanje simusaba sente za zisigaze nze kyo kyenjagala ne bwabanga tajja kusobola kutuula mu ntebe kukola luyimba lwange ampereze sente zange ngende wa producer omulala because siraba lwaki yekweka baba watukoze na benyimba ne simu ngenda ne mukyalira mbeera naye mukubira simu oli wananga mandi wano ne tugenda ntunyumya abasajja ba mubiro smart ba presenter ba manyi basinkanye ne sifuna ngako presenter nekweka kati Andre ya nekweka katonda nti ya katonda waba presenter waba producer waba producer chichi because na muwa sente ku studio natukawo nasangawo na abana abalese mitwala asatu nensangawo abalese mitwala abiri kuba kubilira luyimba nensangawo abalese mitwala ana waba aliba toppinga ko toppinga basasula no kodina. No kubanga nze bwe natoka ku studio afuka investigator yes mbuza chichi chiri chitia ogenda kuyimba chi recording demo ko na gami twala 3 nze mitwala 2 mitwala 4 ne kati atenzo we mitwala 8 lwachi tomfa akongo ulio wasatu sobolo genda nokola chi no mukolera luno liimba Nansikombi lwali lutamula mu angu chi ya kadongo kam oba yali ya ah Nansikombi lwali mu kadongo kam zela so, ne ngabo omanyi nti bawa naluchusa naluteka mu ngome etambula ngo mukadde ajja kudigida no muvubuka digide atwale message omukadde omuvubuka digide now luno wali agalutambule mutya oluyimba olwo ngabo oluulidde waliwo entandika jerutandika olira kati ngawa ikibende we yajja musinga aha kati wechi wechali chinoku we yali ino chiremeza au natateka mwecho ta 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 aha yeye ndiye bintu bye abikuba nyo ne abuyimba babikuba ebyo fakati abikuba na ye butu ekintu ekyo bonachi uli ya musound ebivuga binafu nyo kati bisegeza yali ino kola chine yali nakuba na simu aha ne simu yali ino college wali oyagala ipi ne Android chisobola na ye yali ina mwako kataka chaka era ulira ne nyimba ze buli ebwe ina mwako akabati bati aka kasasa yeah waliwo ne chilala Android ngabwe nkunyonyodde nti nze simu facing angako nebo twogera angamba jalo ku black market ogena kunsangawo ningenda one simu sangawo jangu anogena kunsanga ningenda one kati chitegeza Android se yakozo luyimba lu chitu ngabona agenda musaloni no sanga abana abayiga ne baba kukwasa ne bakwasa na kusala ebigoli nenga ateka fuluwali sokati Andre yankwasiza abana basala ebigoli oshegera ye ne yedire bali ne yedira senteze nenga ate sente ezo wadde si zange nate walo chituito omukisa yes kati we mafunye chance nze Nansikombi Daddy Andre yabadai na kunkolera chili perfect ne kitambula ade ne na abantu bwani musikide bakiraya yes. Tukube masake yes. Bayi sibanji nendo za ya gambi a Nansikombi yani akolera mu black market mumukubire ebifu atobe nabyo echi confusing amunze nganze kwe kulaba oluyimba omuyimbi ngoyinge de studio nasoko twale ebigambo ngatina ulira ku ngomane akuweleza buweleza echi atenda abantu oza kati mukula akulanyo babu kula akulanyo kula akulanyo sokati nachikola sichitegeera ndabanga manja gano infuna vibe muri ne feeling abulunji anyway so kati tudemo ate tudemo tumukowola mukuru tuino kudamna tumukowola nze Daddy Andre sagala because walu abantu abavuddeyo nga baagala kunyambako okugamba nti bwe abaganide sentezo tugenda kiteeka ku levender because si wamanye nnyo nti bwe tumutandika kana tulemerera kati natene ndaba gye bandaganga baagala kukola ki kumusiba satenze si kyagala banga nze ntya gye ntyamu ekkomera ne Daddy Andre bwe alityamu
Omuntu weba kusiba bane program webintu byo byonna biba biyimiridde. Justin zesaga kusiba Andre. Era sagala kugamba nti oba tuli kumono nera linya no byetwogera bya mazima. Njagala nkolere ekintu kyange nga bwe nkyagala. Bwe kiba si kyekyo nga kimulemye. Nze mukama yampa talent y'okuyiya music. Nampa ne talent y'okumanya nti kuba kino, nkubira kino, awo kikole bw'oti, awo kikole bw'oti. Ba producer babitugaana. N'ogenda mu studio n'omugamba ekintu kino kipraying bw'oti. N'agamba nze tukikole bw'etuti. Ngate gwe kyoyagala. Bwe luba lwamulemye okukola, nze mmanyi bwe lulina okuvuga. Ampe chance yatule mu ntebe kakalaamu nga w'oli. Kati atekeyo amaloboozi mugambe kano kajeemu nkubira kano, kano kajeemu. Kati ya nkubira nze bye njagala. Kimala. Bwe kiba nga takisobole, akwate ssente zange azimpe. Nze ngende mba producer bakyali bange bankolera oluyimba olwo. Nziremu ndukuwe nja kugamba kinabadde njagala ki kino gundi yakikoze ya. Kyekyo. Naye kino sijja kisiima era sikisiimye. Andre ne bw'oba otulaba wano. Ndine kakalaamu, kino kye wankoledde sikisiimye. Kubanga nkitambuza ku radios nyingi, bakingobeseza bangambe bivuga bifu. Dayo opresenting ekintu ekyo, dayo kikole. Baagala masakoli. Baagala masakoli, ekivuga kiri kye mwawulira kye baagala. Yes. Tesola suka wanona ku olwaleero. Kulakutana n'ensi yange Uganda, atakumira mpira. Waliwo n'ekirala kakalaamu. Amu yankubidde nga labye programu yo. Nangamba fuba nnyo okulaba nti nno. Ogaba ku namba yo esimu because abantu bangi olya ku yes n'abalala bangi abaferera mu namba yo kati waliwo abategesi b'ebivulu bangamba tukubira amasimu togakwata ate nga banyumya n'abantu balala ndoza namba gigabe sisola kuganira muganda mwena abali mu tulaba balaba Nansikombi ababivulu abafereddwa ababadde baagala okumpereza ekikomando nga muferebwa so kati namba yange yeno yesa ya eri 0 75 nsanvu mu mwenda kinana mu mwenda ana mu musanvu tano noti musanvu 0 75 nsanvu mu mwenda kinana mu mwenda ana mu musanvu tano obangi somene mu luzungu oina ya bakugobira mu luzungu mu luzungu yes my number yes. 075 yes 79 89 47 2 that is my number Nansikombi Nansikombi okay. Yes tainana na manya gereta ereta Sengonzi Emmanuel Sengonzi Emmanuel. Olinga yagadde okwokyayo. Aha, ereta Sengonzi Emmanuel. Akume.